okusinziira ebigenda mu maaso mu ggwanga munankyukakyuka gwe wa generation eno ekulembeddwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Pulezidenti wa Uganda omulundi ogw'ekkumi alindiridde okukwata obuyinza eyo shuwa ddiiru njagala okukakasa byonna byolaba ebigenda mu maaso mu ggwanga bakadde baffe baatutya dda bakkiriza dda sigino baaziraba dda nti ekyamazima obuyinza bagenda buvaamu tugenda kukwata buyinza bwa ggwanga ebyo byonna byolaba bapalapalanya badde eno boogera bino bakola bino amazima amaanyi bagawulira omuliro gwaka emmundu eseka tojjaako kamera y'omwana wa maama yongerako data simanyi patience bamutikidde obwa bishopu ebyo toddamu biwuliriza ate balamu akwata nnyo abali b'enguzi ate Anita Amongi kapiteni w'abali b'enguzi bamutadde ate tugenda kwekalakasa ffe aba PLU ku kitebe kya embase simanyi ku embase ya Take nga lumu ogw'omwenda simanyi sekuritale wa Lwabogo bamukutte yagenze mu basement simanyi ate General Salim Sale agenda asonyiwe Dr. Besigye n'ebirala byonna njagala okukakasa mwana wa kitange bano bayidde dda simanyi minisita byabakama yagenze ne kamera nalaba entaana omutali bantu nga bagenda balirira ago gonna maanyi gaffe maanyi ga kamera yo njagala nkubulire gana amaanyi ge tulina tebagasuubira emmundu gye twakwata eno tebagibala emmundu ye kamera y'omwana wa kitange tojjaako kamera emmundu twazifulula dda mumanyi kati emmundu omulimu gwe zikola emmundu kati zino AK47 zibadde ziwamba gavumenti zonna ezibaddewo kati zino naba Benita ku kisaawe Entebbe emmundu kati esinga amaanyi mu nsi yonna ye kamera yo bannange bano tubasobola twajja mu kakodyo ke batategeranga nako ke batapulaninga okugondera amateeka okugagoberera okubeera solidi okukwata kamera zaffe n'okubeera nga tetutiiririra nsi yaffe bano tubasobola mwana wa maama tojjaako kamera oba boogera biki oba bagenda ku embase ya Take beekalakaase bagende beekalakaase oba bakola biki bagende Anita Amongi bamutadde oba babikola byonna babikole mwana wa maama tojjaako kamera yo lemezaamu tokkiriza eno generation ffe tugenda okukwata obuyinza bw'eggwanga bino byebiseera byaffe gwe mwana wa maama gwe muna Uganda bino byebiro byaffe ffe tugenda okukwata obuyinza bw'eggwanga bano tebakyebaka tebakyalya